Beluyimba lwe endeza kubesi katuna jadu kubajiru tandikira. Kayungirizi wente kateka za MK Project Mugureta Masaka, Minister Haji Haruna Cheuneka Solo, asinzide wano nalago bukulubo kuzimbo obutabi, okuva kubyalo kutuka wagulunga kino, ya kuyamba okwongera kubwagizi bwabwe. Katukubanga MK Movement, tuweta agabantu bonna, iza tuweta agabantu banji. Mudala tuina okwempa walinga structure za fe, mudisu timpaka wansi, ngabantu abanabe na wanda tuina wanda mutujia kubateka. Tumota kakweza igabikia, kasitoba ngutati u structures bulungi, ila muwangane biti. Yomu kuwana ganya wensunga za MK Project mu Buganda Flanka Gashumba. Kubiriza bavubuka ntibyo nababikole choka. Bewa lo kuwagile bikulwa ebyo kutabangule gwanga. Kusobola okunyweza bibakoze unga. Nga china hizo kuchitola mumaso. Yejeno Muhoozi Kainerugaba. Muzanyire mubuli kintu twagala emirembe egiri woje yongere maso. Mbalama wana kutiki toku nga mwogera buli kimu. Neyama jene gechanga mwenda chika satu. Owomu nyendo tatu ukachitufu. Owomu kaya tatu ukakayabwe. Mumbulila. Omanyama ana abatolo kuwa wakulide mirembe jino walo oze nsita sawola kolachi. O Sudani biyachu kamumanya chikolachi. Eribi ya mubi kolachi. Sofetuwa galo muntu. Bobo inache wekolete. Ngoyagane mirembe. Wagire emu kelu wana akolachi. Yajotu kumane biyafe. Omubaka President Elaka yeranga yavunanzwa ku nsonga z'abakyala Sara Kiyimba asabye abakulu mu nteekateeka eno nti nga balonda abakulembeza bapya baleme kwerabira bakunza babaddewo kuba balina bingi bakoze. Abaana bano abasinga abadde bakola beeraliikirivu. Obweraliikirivu bwe balina balowooza tebakyagenda kubeera bakoordinator. Si weewaawo naye nsaabano be tubadde tuyita ba contact persons. Basigale. Mubifebio, bibaba temu, inga bakola emiri mujino. Sebo kusaba Mr. Minister. Omudumizi w'enkambi ya maje yeka sijagiru wa Brigade ya Deus Sande. Asabye bali mukisinde kino kukumi mpisa. Nganaba ntu abenjawulo baliko ubaka. Webaweleza jeno Muhoozi Kainerugaba. Okubaya mbako ngomu wabuzo wa presidenti. Kuhikuwe kwa etebi enjawulo. Tumusubira muku wanisa corruption. Obo bulibwe mbuzi. Mu Uganda kubanga bwe bukufukidde jembe naye nga tukakasa tera tusuubira omwana omulungi oyo jeno nga mutendeke mu majo obulungi enguzi mu Uganda genda jigoba naye ekibatakera akayi ekibatakera akayi naddala mu ggombolola y'ekibanda ambi minister mutwogerereko ku luguudo lwa Villa Maria Gomba. Oluguudo olwo lwafa dda, tuli mu binnya, tuli mu bitaka, tuli mu mazzi, ekyamazima n'okutambula kulema. Abagagga be bavuba abantu bafa ab'owansi.